Wabadde okusikangana ebitojo wakati wabazze kubalwa omwenkya ya leero. Ng'olukiiko olubadde lulina okubaawo gye biggweredde nga luyise. Bwera mukago olusooka mwezi bano batuula mu lukiiko ku nsonga z'ekika. Era olwaleero ogubadde bwe guti wabula olwaleero omutaka Lugya Tabula eyawangula omusango mu kkooti ya Kisekwasa ku n'abazzukulu abalala. Babadde bataka. Bano basoose kusoma kiwandiiko ekibakakasa nti be batuufu okukulembera ekika kino. Wabula mu kaseera mpawe kaaga abazzukulu abalala nga bakulembeddwamu omwogezi w'ekika kino. Serukuma Steven balagidde bano okufuluma yafiisi. Ng'ekizze okukwesika bitoji. Ebifuwa nebabuguma. Yasalawo okutandika okuwulira omusango nga 13 ogw'omukaaga 2015. Omuziko omwagaze maaso n'aggala amadirisa n'asinika emmeeza n'ekuba abalala ate n'oddamu okukoya. Oluvaya bafumye yafiisi wakati mu nsambaggere nga naye kabanga lya poliisi okuva eka twetuuse wabula ng'eno terina kyekoze nga bagamba nti tebayingira mu nsonga za bika. Kakati mchikamba gobi, wanatibada mkutuze auluchi. Bagendeba tuze maziba, wabache walawi ya bawe wote, wanomba gobi yo. Wabaka waka babuli ya mpalo, abaku umada udichwa babi vako. Hila tebasigala kubuga kabaka, wanomba gobi yo. Mkogela kuna mtaka Lugya Tabula, gami ntitasugula kutula nga abantu abatali mateka. Baza nyamu chikanga, ateba mala webi ntubi ya chika. Kila kati kile balua, chiwalawi ya nzira mtu, nchia babako la piru. Kabaka mwogerera mwogerere, ofisi yete yogera. Oteke de kisekwa na mtu kilide na ngamba, tala banga kujulira kwabo. Baba omwezi kumugwa kwabo. Kwa ni chiku batesa, na wano wetuli baga na kulizi inga u. Kubaba yita kugulenda nebule dinga, wali uwe mitoke ya tupidi ya mwa matoto. Yoluwa lero, bayi yita kugulenda mbubaga na kulizi inga u. Na uwa sane u, ya shibu chibu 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 zake chitono buwe chiti. Na shibu wakala chisa na u, noru echu. Tueta aga, ebi uwa lero, bikome, natu wakala polisi. Kume chifo chino, mpaka, yofunafuna, obwenkanya, kache ndiga, tutaniko kutuze chiko. Omwagezi wa chikachi usele kuma Steven, niko vya tubuli de. Batu kwa zechi, umusangu guzeyo wakabaka. Atebo uwa lero batulungi batukuli. Mulumba muti abantu mbakube ku ofisi ya be bagizimba oyo Tabula yali azze kuwala emirundi emipanga azimba ofisi ofisi eyo nze nagizimba nze kennyini era nembala mbadde omwezi okujja ntandika okuzimba wabula bano bagamba nti bafunanga ku kiwandiiko kiraga nti oludda luno lwajulira nga n'okujulira kuno bagamba tekuliyo. Nete tufunanga baluwa okuva wa Ssaabasajja Kabaka okulaga nti nno be bajulira gye byo babituufu. Wabula bekutte ku minisita agamba bwe simayi bajulira. Tuwandiike baluwa n'egende wakati kino. Minisita yagidda minisita Kyewalabye Male ow'ebyobuwangwa n'ennono. So nga tetumuwandiikira ku baluwa. N'olwekyo ye alinga atusibako obusibi ababbi, ababba ettaka lyaffe n'ebintu byaffe byonna eby'ekika ky'endiga. We tuviide mu kifo kino nga poliisi egadde ekifo kino n'etwala ebisumuluzo. Okutuuka nga baginyonyodde ensonga zino. Haruna Luwangula, Delta TV.
amasokolomo.